aya zijukira nari nyimbo ruyimba ne Bobby kati nateka mustanza sima ojanga no saba eno mukaniza twali tabu kati Bobby nateka kati we janga nzize ne kabaya netuka ne mumugobere we kunze kabaya yene enakuzino kabaya abera wano mujachi ngasa omaze banga chikabaya mujachi musombanza mwana nsabira wano kati yange birala mugoyi nze nsabira wano ebyedera kabaya abera wano mujachi ono katonda uchitegera chachi omaze banga chikosaba kusana ekati nakasabira wano sande zuwero omukaga musumba sabira wano Mchala yejani. Mchala, msumba. Msumba mchala, nina vana. Okuloko kakokulo oza koji. Msumba nze ndi mulokole na wabu kui. Yasti kui mirida na yastuka na intambula. Wali mulokole ya kwa? Msumba nze joni mulinde ya liyo msumba wangu. What Rampet Center. I didn't know what I did. Jaga. Akasadako. If you get to have a man in Musumba. If you get to. Now you're not sure. Get, eh? If you get to be a lot of Kasadako, so go Galeka Musumba. If you get to. If you get to. Nata Kubwa in the Kubwa. Stova Beram. Hey. Kati Bobby, your chamori. Charlie Wang. It's not working. Tagoba muntu ngabwo musumba tukati musumba wawo chiraba ne wano banyaniriza siti agobe wakati ndabika era ndi stede kati okulokoka ogambi wagwa wele chotu choyoke denti nagwa just kusituka neta mbulamu kusituka kusitu sina etamu tigela nagwa nekona ngambe nekona musumba nga yesu mmanyi yesu mmanyi yesu era mmumatina Mucha? Tuwe ndi wano. Iya songa lwa chenzi ya mchachi. Amin. Katuchara bilida abana. Ula bilida abana amekaba kitu? Abana tuina abana. Nete tuina betusula na bukati. Tuwasala uo. Umain tuwaina organization. Ngolio mjamani ya liya jawano ate na dayo. Katina tulekera lumu zine zitule merela. Chitegera abana nebapuruma. Tusigala kugendanga ku street balaba abaina biwundu wundu kujja kuna abatuoza wali sabuni okitegeera ne banaaba ne tubasala empiri ne ne balya ne kawunga ke tulina kati ekyakubwa tokyako amusumba si kyakubwa nga luli kabaya alabye omusana oyo kabaya munaggeto avuddeyo lwaleero mu kyachi ya Pastor Bugembe Nalangirira nti kakati alabye omusana. Yali mulokole yagwa olwaleera asaze wasituke. Adde eri Mukama Katonda kubanga ye kubo ye mazima era ye bulamu. N'olw'ensonga eyo banaggeto mubeere kabaya abeere ekyokulabirako beera mu ghetto naye nga teweerabidde Mukama Katonda wo. Kabaya zijukira nari nyimbo ruyimba ne Bobby kati nateka mustanza sima ojanga no saba eno mukaniza twali tabu kati Bobby nateka kati we janga nzize ne kabaya netuka ne mumugobere we kunze kabaya yene enakuzino kabaya abera wano mujachi ngasa omaze banga chikabaya mujachi musombanza mwana nsabira wano yange birala mugoyi nze nsabira wano ebyedera kabaya abera wano mujachi ono katonda uchitegera chachi omaze banga chikosaba kusana ekati nakasabira wano sande zuwero omukaga musumba sabira wano omchala yejani mchala musumba musumba mchala nina vana Okuloko kakokulo oza koji
Nsumbanze ndi mulokole na gwabugwi yasti kuyimirira n'ensitukana entambula. Wali mulokole yagwa. Msumbanze John Mulinde yali omusumba wange wa Trumpet Center. Ati n'otandika enjaga. Akasada ako ebya ghetto obimanyi musumba. Ebya ghetto. Nayo nakyogedde. Ebya ghetto birala gwe kasada ako soko galeka musumba. Ebya ghetto. Ebya ghetto. Natakubwa ayinza okukubwa kusitoba beeramu. Kati Bobi yokyamuwuliza. Kyali wange era twogera. Tagoba muntu. Nga gwe musumba. Ate kati musumba. Awo kiraba ne wano banyaniriza. Sikyagobebwa kati ndabika era ndi stede. Kati okulokoka ogambye wagwa. Olina ekintu kyoyogedde nti nagwa just kusituka n'entambu. Mbulamu kusituka busitusi n'entambu. Nagwa nekona ngambe nekona musumba nga Yesu mmanyi Yesu mmanyi Yesu era mumatina okya kiwendi wano iyo nsonga lwaki nzija mu chachi amen kato kyalabirira abaana olabirira abaana bameka bageto abaana tulina abaana naita tulina betusula nabo kati twasalawo omanyi twalina organization ng'oli omujamani yali yajja wano ate n'addayo kati n'atulekera luumu zine zitulemerera kitegeera abaana ne bafuluma ne tusigala kugendanga ku street balaba abalina biwunduwundu kujja kunaaba twoza wali sabbuuni kitegeera ne banaaba ne tubasala empiiri then ne balya ne kawunga ke tulina kati okyakubwa tokyakubwa amusumba sikyakubwa nga luli okubwa katonotono Yakuwa gero bokitagedde. Kati nyimbira ngambira abalogo bakuno ndi mwana wa Katonda. Tebansobola tebansobola. Ngambira babero zaro zanze ndi mwana wa Katonda. Tebansobola tebansobola.